Ulira line eno. Toyinza kubeera nga gwe Kyagulanyi Center aka Bobi Wine Omuganda. Nga gwe akulembera ekibiina kya NUP National Unity Platform. N'okeera ku makya n'olonda Secretary General David Lewis Rubongoya. Omunyankole agambibwa n'okubeera mutabani wa Museveni. Obe yawerewa Museveni. N'olonda Benjamin Katana. Nga akulira echetavu. Oba omuwanika w'ekibiina Secretary General. N'ogamba nti ogenda kujjako jenu Museveni. Era ekibiina kyo kirwanirira kulembera ggwanga Uganda. Kijjeko jenu Museveni. Bano bonna obalonze. Naye banna Abaganda, Lubega Mukaaku, Masaya Simpuuga, Kidandala, Babedi Bwanika, Bamabike, bonna basudde bali, olaba tebalina mugaso. Ne bukya ku makya, Lubega Mukaaku, Mabike, Enre Lubowa, Mathaya Simpuuga, n'akabinja kaabwe nga bwe kali aka DP bloka, ne bagamba atutandiseewo ekyaffe. Nga bwe twagenda ne twegatta ku Kyagulanyi era tuvuddeyo. Era tugenda nnoonya gwe tugenda okuteekawo atukulembere. N'olwekyo tulina naffe obukulembeze obwaffe ng'aba DP bloka. Tulina omuwanika, tulina Secretary General. Tuina ni President General. Owa DP bloka. Nebucha kumacha. No ulira. Tate Mabike. Oyotumu umuza. Lubega Mukaaku tumu umuza. Lubowa tumu umuza. Banobo Nabaganda. Songa lwaki tuba umuza. Muna ebafunye sente wa jenu Museveni. Ate ne batalipoti nga bulungi gye tuli. Ne beegabanya buli omu n'atwalako kiwagu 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 kiwagu. Ne bagenda. Kakati njagala gwe munna nkyukakyuka. Okubemu akafaananyi. Singa His Excellency Kyagulanyi Center mu Robert. Yakeera ku makya n'akwata Lubega Mukaaku. N'amuwa obw'omuwanika. W'ekibiina kya NUP. N'akwata Mabike n'amuwa Secretary General wa NUP. Obaka n'akakundi akasinga okwogerera Kyagulanyi nga bw'alwana Abaganda w'atabaagala asembeza abakolera Museveni. Nkyagala okubemu akafaananyi singa abantu abo His Excellency Kyagulanyi Center mu Robert be yakwata n'awo obuyinza mu kibiina kya NUP. Olowooza ekibiina kya NUP kyandiyimiridde. Oroza His Excellency Kyagulanyi Center mu Robert yandibadde ayimiridde na buno buliko nga bw'omulaba. Wano omuzungu wa kugambira it's just a matter of time. Time. Kaba kaseera buseera. Kaseera buseera kokka. Njagaluddemu okubamu akafaananyi singa DP bloka nga bw'ogiraba webali. Singa His Excellency Kyagulanyi Center mu Robert yakeera ku makya n'abawo obuvunaanyizibwa. Obuli kurusho. Mu bifo bino bye bakompoliiningako ekya Secretary General n'ekyomuwanika. Kubanga bino bifo biba by'amaanyi nnyo mu kibiina. Olowooza NUP yandibaddewo. Bobi Wine yandibaddewo. Ndowooza tukkiriziganyiza ffenna. Bano abantu bandikutte NUP ne bagiwa Museveni. Ne bagiwaayo. Ngaira we baali baagala. Ndowooza tukkiriziganyiza nti boy ekigendererwa ekyabwe. Si kya kujjako jenu Museveni. Ekigendererwa ekyabwe kya kwepositioninga, kufuna sente, kutambuza bulamu. Na kusigala nga balina relevance mu by'obufuzi bya Uganda. Kati olwaki singa okunewunyisa BBS yesinga okutambuza Mabike. Ne Lubega Mukaaku ne Lubowa nti baalya sente za Museveni. Kyokka wano ffe ku NUP yavaayo n'egamba Mpuuga ng'emunenya okulya sente. Rafuko olutalo. Bakubo w'ekitiibwa. Tebaagala wa kitiibwa. Bamulinako empalana.